ya hajaru na mbiru nenda kusomwezi kumi kumi na mwenda kumi ne kumi na mbiru. Tewali bizi kala jia kusemba yu kakati tusoke tugende wa mzade omuzadde kasooka omuzadde yaleeta mutabani we mu ndongo muno era n'amubeererawo bwe kiba kimera n'akakasa nti kikimuka bulungi nnyo ffenno ne tweyagalira mu bibala naye nga okuzaala mu myusiki papa Misa Ssemakula Ssemakula kaseera kakose Nani mjia kuhi milira? Mwazi kilizi wa? Abulishimuchi kilizi wa. Ok. So kira ndara. Mwani lisa mwenawa yuwa. Mwe wane kutia. Nae nga sinatu mga mfuyi wa zamu yomu. Yara kunyo niya yaka wuzi katoa. Fumite, mwazi. Tuwa kula fina. Nemtaba kwa angoli. Ujalo mwani na zina batanzi mwana wukuna njaba chitange ya zana mwana mbiru so sibi ya kwe siwa ku hauna mwini msaigwa tuakula etuka wetutuse esine yetu gawana esibu yetu gawana zene yetu wala kumidongo unangere mutwara ku bwati nyose eyo ya kusa sikora mwenye mutisenge ye kitofu kakati munango we bwe mfuna mu kasente na munange tayina na byuma bisala aje bwe gara ku waka mutisenge yawo ngako vinya otuina wetuina ka politi cafe akafamila kulo ndo mtu akufunira akasende na abira omusenyi wakati yao era wasalira ki vili era wenzija okumanya mashini emuje emmanya esale vili linya lyayo super tepa jeyamanya nga nga kojja kulira super tepa ngenda kukola sente omusenyi wakati yao ezikijira nda bana kola bili wali ayagala kukola saluni nawe kisenyi kakati nebula super tempa enzi muwa mutaba ni akole chi sante kwa akole kwa tuwe suwi za tuwenda tuye tuwa jia kuchibuka kwenye ya senti onga kune mucha habana ni wangu suma kiza habaya ni wasi super tempa ni wazi na afuluma nana yungu manji mojisenji hekari zime ilayo habana wakumiwe mungi habana ni niso habana ina michi na afuruma agume emisinde ababichi super tepa nga mune tuibili atia wana namba atikino super tepa bazi koze iti atena yenga alamo ulamu kwa mkoze iti kuya nyumize imbo zeyo zeyo uzo kiyangi kiyangi na walala yemu kuroza ati kwa nanyika na loo zatenga ambu mwana wa mwanyina zimichiseni ya furumia chilo na ngo baba kukuka abaina bibali ndeni bibali ndeni obuli awe byani bakangwe ekiteta bisa kwa mfumite ekiso kale nani wa dembera litenda bako kwa nungi na ate imuna ina yimu singa ko ne mgamba akola chi ole mede ndo vayo wa vayo na ja atuli ku Eagles production yatandika na kuimba saki oyo yali musituzi wa byuma ng'asitula byuma nyumba emboozi eno lwa nsonga luwa abajja yena alowooza nti bakuba bukubika ginokola ki oyitawo abajja emikisa bakikola wabula buli omusaba na mukiso najja n'atandika okwo omusituzi waki era asitukira lumwe namumuwona awo waliwo olutalo abawagizi balwana
mukulwana nga ffe twekwese wansi w'entebe tukola bwe tuti musajja wattu n'alwana asitula ebyuma se ku mmotoka ebyuma bya kojja kakati omusirikale w'okukifo nakumuwona yalowooza nti olwo mubbi waaki wansindaalo bakuba omusajja baabi katalina musaati naye awoona nga katonda ali mukumukola ki muteekateeka bwe yava mu kusitula ebyuma n'atandika okwogera ku drive nga bano bwebula temusubwa leero kunagenda kujja kuli temusubwa bayimbi tusaatusemawula kibiki omulimu gwesiko zeteguniyo era okuyiga okuyimba ayigira ku drive ezo teyakolanga naye ngaayagala nyenyimba z'abakazi ng'ayimba nyenyimba z'abayimbi n'amatuuka bamusaasira banyanga z'abayimba awo omuntu waffe ayiga okukola ki okuyimba ayiga okuyimba aluna mu mirumu mukama n'ayamba n'ayigamu okuyimba najja najja neyegatakaawo ku Diamond Production nga tumaze okuvaayo naye n'amala n'akomawo kati ng'ennyimba z'awandiika yayina ennyimba ze yali ayimba nga tezinkolera bulungi ng'ayimba ebintu nga tebigatta ddoboozi owulira omusajja alifunye naye ng'ebigambo tebikola ki okuyimba luneerabiryo nalisaagala oba bwali luyimba kyo nali nsaaga simanyi nali nsaaga simanyi nali nti nga biri awo tebikola ki twalina jjamu yafujja ku sesheni yaffe ku ewaayo kaakati ngenda okukulira bwe nali nfuluma nga ngenda n'okugenda aluna n'alinyayimbe ngenda okuwulira ayimba ekitongo kifo nsagira n'oyokoolina nali nfuluma nempulika nenyimirira ku geeti bweti enyimirira ku geeti ngenda okuwulira nti omusajja alabika yafunye eki oluyimba naye nga tamanyi oluyimba bwe luggwa nekomawo emabega nezijja nemugamba enkya tukolera mu situdiyo kakati mugamba enkya mutukolera mu situdiyo ate asigwalirako aŋŋamba ku biyimba kikonza ololoza okuyimba nti ate nabutunzi emukuba omi tiwaluguzizza nti ng'omuntu weyaluguzizza muntu wange naye kati nga ate noono njagala akole ki yali aluguzizza mulongokato gwama kyokka mulongokato gwama taata wange mu muziki naye aluguze naye aluwaddaani mutiibwa nooluli mutiibwa nga naye tebanagenda muki neŋŋamba kakati gwaluuna ebisigadde gwo tukeere mu situdiyo twakeera mu dream studio wayawe okugenda okukola oluyimba ekitooke kifaaki mulongo n'asanga misa akiwakoze eki nemugataata nsunuwa naye omwana ono awo okola waddaalina okuyitira era katonda n'atuyamba okuva ku kitooke kifansalira tadda amabega so bingi byensobola okulumya kwaluuna bingi nnyo naye nze wano wendi ndi mu birooto byange ndi mu birooto byange buli muwagizaali eyo ng'owagira aluna mu biru oba owagidde ani kubanga kino nze kyenjagala bwe twamaliriza ebyo byonna bangi bagendanga ne babulabanga kompitita wange naye intentional adibit atire mulayini bwempitidde tusobole okuyitawo mukama mulungi tuyiseewo netutuuka gyetukoze ekyo waliwo abaala ba advantage abo nga tuli mu Eagles Production musajja atubbi atubbi ne batandika okuleekawo embeera nga bo bateekawo embeera nti oboolyawo tetukolagana naani bo nga balabya advantage ekola ssente nga naye tebasobola zikola nga ate alina ffe ne bateekawo embeera n'afuluma ekibiina bwafuluma ekibiina nze gyendi byali ebirundi emeka gyagenze omwana wange agenze kufuna okusinga bwe yandifunye ng'ali wano naye ate nga bali balina teeke gye baali bakozesa embi eraga nti oba waliwo n'engeri yaki y'embiranyi era waliwo olumu lwe twali mu konsatiyo ne babaawo omuntu omwe yayogera misaki
ogwo musawo okulemesa abaana mulina okweddako basajja mmwe ne mutunuulira naye olwokuba twakuzibwa naligera muddamu ekigambo neyinza mutima gwa inali musanyufu kubanga Haruna Poro yali afunye eki sente n'abantu tugudde wala era bulijjo kimugamba nti Haruna ffe bagagga bewaffe tewesirwaza ffe bagagga bekaffe tulina okutuusa famire si bwe kiri era kiddamu ne kigamba kati bajjajjaabo baafa bonna bati ffe bagagga bawa tulina okutuusa famire eyo mukama mulungi Haruna bwe yatuuka gy'atuuse obwongo tebaamukyusa wadde byonna byaliwo yamanya nti isaaki taya mayinja bebamama nebataata era tuli mukutambuzi bulungi nnyo era kyovola mukitambula muki nsaba mukama ekirooto kyange kyongere okutuukirira nga mwenda kuserena njagala mujje musinge n'abajja ku konsati yange kibali mujja kujja abawagizi bange era abawagizi ba Haruna Mubiru mujje konsati eyo esobokeful abandi agadde ereme mutuyambe bibakalire ku mutima bwente era bwe njagala okubasaba mujje ku konsati ya mwana wange muli nga 6 December naye ejja kwera ku Serena nga bwensaba ku Africana okay nga bwensaba Keti se omwami Keti manyi wol ne bwoleri mulowoozeeko manyi asobola okubaako kyako njagala kutwala omukisa okwebaza MTN Uganda kubanga MTN eyo ffe tukolaganye ebbanga nene twaliko ne kuli tainership nayo some years back ndowooza wa 2005-2006 nga ffe tuli bakozi ba MTN ebiseera lwabeerawo bano bamwani agrekagonyera n'abalala so MTN ze tulabamu omulamwa njebaza nnyo nti up to now ekyasobola okugamba nti aa research katumuteekemu kyetulina Haruna katumuteekemu kyetulina oba muziki waffe mwemuyita owa bbanda abalala ge baali bagamba nti nno yaku ne babanga bo bakyalina confidence egamba nti aa ntadde sente mu jinra eno ne tuba ate nga naffe tetubaswaza tujja n'abantu ne tubaleeta njagala okwebaza Keti Events and Beyond njagala okwebaza Solutions njagala okwebaza Bukedde webale nnyo Bukedde byonna byonna bye mukoze aba media ena mwena abali wano aba YouTube aba TikTok aba media houses zonna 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 abali wano mwena mwebale nnyo okubanga muli positive ku show ya Haruna ebiseera ebisinga osanga show naye nga abantu bali reporting ate bikuba mu bibala bino naye kati tulina gye tuyiteyo ng'owulira show ya Haruna etandise okukola ki okubeerawo mbasaba mugende n'ekyo temukyusa paka ngeera sheene ewedde ye Haruna abantu bano bagwa ngaate abamawulire obayita obayita tobayitire obayita nebawayo ku kigiro nebalyako nebalya kamera nga tebasasudde nebanafadda kama badde mulungi gitusuubiza ekintu ekyo aleni abadde aŋŋaanyi naye olwange n'obulungi bwammwe olwe lwakumeka lwakumi olwokutaano mujje tulipyawo fenna ekyaeresitolantiyakunywa abamawulirena eyemakinge so n'olwekyo n'ekirala kyenkubiriza entandikidde ku bakulu bankulu babanzirukisa aba MTN twabonabonanga nyo nekola back tunes nga birimu third parties nyingi abantu ababeeranga wakati awo nga bato oli akusayininga omwezi ne gugwako n'alimu okukuwa emitwalo 5 ne MTN tujebaza baateekawo mode gye tukolagana nayo so abayimbi nze ndi omu ku baabeeranga estat ennyo ebyo byantama byali byantama naye juusi bwe bangima ne banyonyola if I'm to be honest ekuba lina sayininga ne wentuuse kati nfunyeemu ku mugaati n'olwekyo ngakuliriza abayimbi abali eyo naddala abali wano mori my daughter Carol Nantongo Alihaji Kimanyi Wakimase gwesebe okulabira sayininga ne MTN Kola Back Tunes n'abayimbi abalala abali eyo gyebiri bino ebyabanga bituufu thank you so much mwebale nyo mwebale talizo natujja mbinyu bya 101 ebikwatagana ne Haji olubine ozimba okay.